Mwami Kaddu Mukasa. Wanyise. Nsanyusa okulaba ssebo. Ssebo nange nsanyuse nnyo okukulaba. Banga ddene era si ddene nnyo naye ate abantu baagala nnyo ebintu byewalungamya. Olundi guli ogwase. Weewaawo. Buuza ku batulaba. Abatulaba eyo nze Kaddu Mukasa Simon Peter. Nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala okubeera ng'ate mbaweereza. Nammwe musanyuse okundaba. Kyokka ate nange nensanyuka nnyo okubeera nga njogerako nammwe okulaba nti tutambuza emikolo gyaffe egy'okwanjula naddala egy'ennono okulaba nti gitambula bulungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwami Kaddu Mukasa Simon Peter okubeera ng'ate akubuuzaako manyi kirungi nnyo okubuuza ku bantu ekyo kya buwangwa. Weewaawo. Kakati abatulaba olunaku olwaleero ngerabuuza ku bibuuzo bye mwasindika mu comment section. Oli omulabi yabuzizza n'agamba lwaki abagenyi abazze okwanjula ebiseera ebisinga basooka ne babategekera ebbali ne balya emmere nga n'abagenyi tebannabalabako ne bamala okulya emmere ne balyoka boolekera wali mu kwanjula era bavaawo ku mukolo nga tebabalabye nako nga balya naye ng'ate no basoose kulya. Ssebo mukolo Ken Media neyanziza nnyo neyanziza ekibuuzo ekyo. Ebintu bya mirundi ebiri. Bwe tuba nga tulambika empisa y'okwanjula mu Buganda eyawukana ne bakadde baffe ab'amawanga amalala, wano mu Buganda ennono yaffe n'ensibuko yaffe mu mikolo egy'okwanjula emmere erina kugabirwa awali omukolo gwennyini, era mu nnono tosooka kujjulira bagenyi mmere b'otomanyi. Kitegeeza nti abagenyi baffe bano bwe bajja ku buko, abaana baffe bazze, tusooka kubamanya, kubategeera mu bigambo ebifunze, ne tubabuuzaako omuganda omutuufu ayaniriza omugenyi ng'azze mu luggya. We wamalirizibwa okumwaniriza ne wabaawo okuwuliziganya ku njuyi zombi ku bazze n'abasangiddwa ewaka, naddala atambulibwako ensonga ssenga ow'ensonga, n'amaliriza okukakasa abawaka nti be bagenyi baffe mu buwangwa mu Buganda kwe kubagabula, era tebasooka na kulya mmere, basooka kubajjulira kijjulo kya Buganda. Zibeera emmwanyi kye tuyita empokota mu lulimi olutuula, n'olwendo lw'amalombe oba amazzi. We tumaliriza ebyo okugabula ne kukola ki? Ne kubeerawo. Kyokka ate bannaffe abatali Baganda eyo nkola yaabwe nnyo, basobola okukugabula okuva wozze nga tolina kutuuka ku mukolo paka woovaayo. Sijja kiyingira nnyo kubanga tuli mu byaffe ebya wano mu Buganda. Singa abako osooka n'obatuuza mu ttenti oba mu bitooke oba mu mwanyi ne balyoka balya, obeera obayisizaamu amaaso, obeera tubawadde kitiibwa kyabwe, era n'ekifaananyi kivaayo nti toli mugabuzi waka, kubanga mwagala okukopperera, mwagala okubikola obwangu olw'obudde nti obudde bubayiseeko, naye ng'empisa y'ensi, empisa ya Buganda, ennono yaffe, abaana balina kuliira mu kasolya k'ennyumba, wabanga bazzeeko mu bungiko ng'ennamba esusse ku nnyumba gye tulimu, ne baliira awaka we babategekedde wennyini. Mwami Kaddu Wagisebo nandirowoozezza nti nno n'asoose n'aliisa abagenyi n'ebbali tebannatuuka ku mukolo omutuufu. Nanti tulina ebintu bibiri, tulina ekintu ekirungi n'ekintu ekituufu. Kati w'oliisa abantu ebbali ku lulwo oba n'abateeseteese kiba kirungi ku ye, naye nga si kituufu. Ekituufu kye nkunnyonnyodde Mukama wange. Balina kutuuka waka ne mubagabula nga bali wamu n'abatuuze. Kasita bagabulibwa ewaka awali enteekateeka y'omukolo, kitegeeza
enjogera ogijjeyo bulungi nti mu maka temubeera kkubo, ajja ayanirizibwa era agabulwa. Yenkola ya Buganda, yenkola entuufu. ayisa abasajja kabaka wangaala nga tukyagenda mu maaso. Yes, sir. We are proudly sponsored by Chief Motors. Gende wabba kulya we Malaga Sharon Primary School. Ogulire emmotoka empya n'enkadde, emmotoka ey'ekirooto kyo, okoze akasente, oyagala kyusa ku bulamu bannaayi. Mutonzi waffe yasalawo, waba asazeewo nti no leero genda okugeka motoka ekibeera ate kikyamu. Ate nga tulina Mount St. Peter Primary School, Mount St. Peter Junior School Buyala, tusangawo wennyini ebuyala awo. Tulina essomero lyaffe twaliguddewo omwaka guno gwennyini, essomero ly'amaanyi nnyo, ate nga tulina ekibira kye tubaleetera. Tugenda leeta kanivo gye mutalabangako. Desemba tujja kuba nga tubalina ku z'omwezi. Mount St. Peter Junior School Buyala tunoonyeeko.